oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okusiima nazo Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu ku bwa minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza gye buvuddeko obukiiko obw'enjawulo obuddukanya eby'emizannyo mu Bwakabaka butegese akabaga okumuyozaayoza. Akabaga kano kabadde ku Front Page Hotel mu Kampala era ketabiddwako bannabyamizannyo ab'enjawulo okuli Honorable Charles Bakabulindi, Minister omubeezi ow'ebyemizannyo mu gavumenti eya wakati, Honorable Alan Ssewanyana, Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Ssenkulu wa BBS Terefayina, Omukungu Jonathan Muyingo, Katikkiro w'ekika ky'Emmamba era omutendesi waakyo Cyrus Nsubuga n'abalala. Ssentebe w'akakiiko akategesa ak'empaka z'amasaza ga Buganda Sulaiman Ssejjengo nga yakulembeddemu abategesa omukolo guno agamba nti ebyemizannyo bitinse nnyo ku mulembe gw'Oweekitiibwa Henry Ssekabembe nga kibadde kibakakatako okumuyozaayoza olw'okuddamu okulondebwa. Era mukolere mabegawo abantu nga kino omuntu tutumuse nnyo olw'ebirungi n'obuwanguzi bwetwali tutuukako mu buweereza. Abantu abali ewala tebakimanyi. Babena balowooza nti ffe bamaanyi naye twagadde okulaga olwaleero nti omuduumizi waffe ow'amaanyi. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu abadde omusanyufu ku mukolo guno yeebazizza abaguteeseteese n'abasaba okwongera mu maaso n'omutima gwe bamulaze. Ssaabasajja Kabaka asiimye n'ayatula erinnya lya ministry eno emirundi ebiri mu buwandiike. Nali atula mipiira gy'amasaza 2017 nali atula misiibe mu bunabyalo 2019 ezo ntuyo za mwe. Ate Minisita omubeezi ow'ebyemizannyo mu gavumenti eya wakati Honorable Charles Bakabulindi yeeyamye nga gavumenti eya wakati bwegenda okwongera okukolagana nnyo n'ey'Emmengo okukulaakulanya ebyemizannyo. Era nga bw'abaganiza ebiseera ebisinga bwe tuba tukulaanira twogera tubeera n'ekifaananyi ekitulaga nti Buganda enaakwata etya ekifo eky'okumwanjo esports mu Buganda. Ekintu ekyo kukiraba tuwaanya amasaza kyamusamulungi nnyo nti religions endala nazo kati zitandise naye nga zikuba Buganda. Ekyo tekiri mu kugusabuusa ate tulina okukiteeka ku leevu endala n'ebirala bajenga bakola ki bwe bikomo. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe mu kisanja kye ekyasooka asabudde okutandikawo empaka ez'enjawulo omuli ez'amasaza, ez'amaato, ez'okubaka, eza volleyball, eza rugby n'endala. Beka Resabula, BBS Terefayina, Gambuuze. Tuongere okuyeza.